Kalamativi, twabalaze omuwala eyabadde oba eyagambye nti baleese obutwa ne bamuleetera mu byokulya ne Katonda n'amuyamba n'atabulya naye omwana w'owaka n'abulya, omwana w'owaka yafudde. Omuwala ono ye agamba bamuyita Ashura Violet. Twagaye tugenda kugoberera ensonga eno paka bwenaggwa naye nga vidiyo gy'olaba awo y'omuwala eyabadde akutte omwana w'Omuwarabu eyabadde agamba nti omwana oyo yabadde afudde. So, omuwala ono agamba nga Kadaamu oyo agamba nti tannafa mulamu era agenda kubeera ng'akola. Bibuuzo bingi ebijja okwebuuzibwa ku biki ebibadde bitambula, vidiyo ki ezitambula, maloboozi ki agagenderako era bigendererwa ki. Omulimu gwe wa Kadaama nzingamba tuguggyemu omuzannyo aye tugezengako okufulumya ebintu ebintu bitufulumya nga tebimalaamu bakadama maanyi, kuba bakadama bangi abafunye obuzibu era bakadama bangi abafunye mu kintu kino. So mba njagala bwe tubeera tukola ekintu kino tukikole nga tumanyi nti no evidiyo yonna efuluma, ekintu kyonna ekifuluma, obutuufu bwakyo bujja kubeera nga bumanyika. Ngenda kusooka ku vidiyo ezitambulira ku kakati eziri ku social media, bangi abazituweereza naye tetumala gateekayo vidiyo nga tetunnamanya kigendererwa kya muntu. Waliwo vidiyo erabika nga waliwo omukazi oba musajja kuba n'amabeere saagalaye bulungi bodayo n'otegereza vidiyo eyo tulabako mabeere ddala nti kuliko amabeere ag'omukazi. Tugambe kale omuntu waliwo oba yabadde musajja oba yabadde mukazi bamusaze wano wansi. Wano wansi ku kifuba nga balaga omutima nga balaga n'amawuggwe ng'omuntu oyo assa. Eddoboozi eritambulira ku vidiyo eno ligamba yoyo omuwala yoyo Violet eyabadde oba gwe bagamba nti yawadde obutwa omwana wa boosi kati ba boosi ne bamusala. Kitegeera nti ba boosi baamusaze vidiyo bw'egamba. Waliwo ne vidiyo endala gye ndabye ng'era waliwo omuwala akoze vidiyo ng'agamba omuwala yafudde. Nga tetunnaba kufulumya nga vidiyo zinga zino oba naawe nga tonnaba kubeera ng'otambuza vidiyo, gezangako weetegereze ekintu kino kyebampeereza kikwatagana. Tugenda kutandikira ku vidiyo eyo then tudde ne ku voice note egamba nti ono omuwala baamutadde. Vidiyo etambula eraga nga bamusaze. Kyemmanyi bangi mugifunye era bangi abagituweereza vidiyo eyo bakadaama nga nsanvu we bakatuweereza vidiyo eyo nga batugamba tugiteekeyo. Ekisookera ddala bw'ogiraba tolabako mabeere, ekyo ekisooka. Ekyokubiri nebigambirirako nti oba yalina matono, pointi eyo tetujja gigendamu nnyo, naye omusajja agamba mbu baamusaze famire eno eyomwana eyafudde baamusaze ekifuba. Kati bwe baamusaze ekifuba oli n'amusanga ng'ali bubi, n'amusanga ng'ali bubi, simanyi n'akwata vidiyo. Bane tubeeremu, basobola okusala bwe batyo n'osigala ng'okyali mulamu, n'osigala nga n'amawugwe gakyali bwe gatyo. Agamba nti baamusanze, oli yamusanze ne bamusala. Okitegeera ddala bwe bamusala bw'atyo bw'abeera. Naddako ekirala, bw'olaba vidiyo eyo sooka wetegereze vidiyo eyo, omuntu oyo alina ku life support obutyubuzi bungi nnyo obugenda, ali mu ddwaliro. Mwetegereze vidiyo eyo ku mukono gwo ogwa left ng'otunuulidde vidiyo eyo, waliyo n'ekyuma ekisapootinga omuntu ono okubeera nga breathinga. Laba ekifuba kye kitambula bulungi nnyo nga breathinga. Omuntu ono yali ku operation nga bamuoperatinga ne bamusala bamuoperatinga, bamuoperatinga mutima, babaali bagenda muoperatinga biwoowoolo ne bakwata ku caption. Kati omuntu afuna ako ka vidiyo n'akatambuza nti wuuyo baamusaze, naye gwe sooka olabe odi egenderako. Odi egamba nti oli naye yamusanze, simanyi bamaze omusala n'amukwata ka vidiyo. Basobola okusala bw'otyo, omuntu n'akwata ka vidiyo yamusanze, yamusanze ewa. Kuba kati twali expecting singa omuntu wamusanze, wali musanze kasasiro, wali musanze ku street, wamusanze naye oli evidiyo etambula ya mu ddwaliro.
Soba ne tuleme kubeera nga tumalamu bakadaama amaanyi, tuleme nga kutambuzanga vidiyo za bulimba, kuba tewali ky'oba ofunamu. Otambuza vidiyo eno kati mulimu abazikiriza, mulimu abatanalizing, n'alaba bulabi n'abeera nga ne pressure zigenda waggulu. Mwina n'okumanya n'abazadde b'abaana bano gye babeera e Uganda. Bw'alaba nti muwalawe bamukutte awuliddira eddoboozi lye nti ate omwana yafudde, ate olumala ne bagamba nti bamusaze, muntu omukubisa ne pressure za bwereere. So tugenderere nga vidiyo ze tutambuza, tomala gatambuza vidiyo because yagala etambule. Ne wabeerawo n'omulala bwe mbeera mugenderera ku voice note says ezitambula, waliwo eyagambye nti omuwala ono poliisi yamutadde, bagenze ku poliisi ne balaba nga talina musango, boss w'omukazi yaleese emmere ne basiba ye ono ne bamuta. Mada kestebeera bw'etyo yati babalimbanga. Ono omuwala singa bamukwata ne bagamba nti wakati bonna bagenda kutandika ku investigating nga suspect w'omuntu afudde tateebwa bw'atyo, ne bw'obeera nga si gw'omuse, tosobola agenda ku poliisi ne bagamba gwe ddayo katuteekemu olwo. Si bwe kibeera. Mwenna babasooka nabo bateeka munda, ne mugenda mu kkooti ne muwoza ne balaba omusango gukkira wa. Gukkira kadaama ono oba gukkira ku mukazi oli webagamba nti no yaleese ebintu. So bannayi bwe tubeera nga tutambuza ebintu, tugezengako okutambuza ebintu naye nga osooka nga naawe atambuza vidiyo eno analyzinga. Tuba waggulu nga tusazaamu vidiyo ezo ezibadde zitambula, nga tugaba vidiyo ezitambula za bulimba, etambula mbu simanyi baamusaze, omuwala baamusaze, kugamba twonoona ekifaananyi kya Buwarabu. Tetugambye nti abantu bano nti balungi, mulimu abalungi, mulimu n'ababi. Omuntu ye aba awulira nti abantu bano babi nnyo basala n'abantu, vaayo de Uganda, then otambulize embeera ye Uganda. Naye okubeera nga buli kintu ekijja kya mulimbirira kuba vidiyo nyinyi ezo tufulumya ne Kadama TV, naye olabira ddala ntuufu, n'olabira ddala ng'oli bamukubye, n'olabira ddala voice note nga bamukuba. Abawarabu ababi gye bali n'abalungi gye bali. Tujja kukola documentary, waliwo omuwala ne kaakati ali Uganda, tetwafulumya vidiyo eyo kuba twayagala asooka ave Uganda. Yali asitula omukadde, bw'aba asitula omukadde n'amuseererako n'agwa, awe waava obulumi bw'omukadde n'agenda mu ddwaliro ennaku ssatu omukadde n'afa. Abawarabu baasitandinga ne kadaama ono ne bagamba nti baabaddewo, maama waabwe yaseeredde buseerezi mu kisege, naye ng'ate omusango tebaguteeka ku muwala ono kuba baali balaba endabida gy'alabiriramu omukadde. Nja baleeterako interview y'omuwala, tetwayagala kufulumya bintu ebyo ng'omuwala oyo tannavaawa, nga tannava Buwarabu, kuba famire ye yali tekwatagana bulungi nnyo, ng'abawala mu famire eyo baagala boogera amazima, ng'abalenzi bagamba yabadde entuuko ya maama waabwe n'aseerera nga kadaama amukutte kuba yamuseererako, yali heavy. Kadaama ono bwemulaba yali mutono okusinziira ku maama waabwe, yali munene nnyo, n'amuseererako n'agwa, ne bamutwala mu ddwaliro, yamalayo ennaku ssatu n'afa. Era omuwala oyo baamutika ne bamuzza Uganda, naye nga bwe baali wano bakola nga poliisi eze baagamba kyazze yaseeredde, muzeeyi yaseeredde n'afa. So tulemenga kufulumya mawulire gamalamu bakadaama maanyi. Wabuli mu abantu balina ebigendererwa bya njawulo. Olayinza okubeera afulumya amawulire ng'alina ye ekigendererwa kye, naye bw'olabira ddala vidiyo eyo omuntu baamusaze, simanyi yamusanze ku kkubo, bamusaze ate simanyi n'akwata ka vidiyo, oyo omuntu alina mu ddwaliro. So katubulize omuwala ono agamba nti gwe baabadde bawadde obutwa, n'ekyo tujja kigenda mu maaso nakyo, twagala nnyo ki okigenda mu maaso tulabe gikinaggweera. Wabula kasooke tubulize vidiyo ye. Ab'emikwano mbalamusizzaako buli omu gy'ali, mbalamusizzaako buli omu mu kiti kye. Amannya gange bampita Ashula, abalala bammanyi Violet. Bannange ab'emikwano ndi mulamu, bannange ba sweet ndi mulamu, sinnafa ndi mulamu, ndi fine. Bamikwano temuggwaamu maanyi, ndi mulamu, ndi bulungi. Bannange temumbika ba sweet. Yes, nabadde mu buzibu naye kati bwawedde. Ab'emikwano mbegayiridde, temumbika ba sweet ndi mulamu.
ndi mulamu. Bannange ndi mulamu, nkiddamu ndi mulamu ku lwakisa kya Mukama. Ab'emikwano ndi mulamu. Sinafa, mbi mulekerawo okumbika. Mwenna ababikola ba switi, mbeegayiridde n'obwetowaze. Mulekerawo okweraliikiriza abantu. Kati ndi wano ndi kodinga, mbadde nakalikodinga kati video 5. Naye nga buli video gye ndi kodinga bankubira ng'eyo evaawo, bankubira ng'eyo esazibwamu. Bannange abaana bandi bubi, abaana bali mu kweraliikirira, baswiti ndi mulamu, mulekerawo okutiisa abantu, mwenna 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 abali mu kubika. Bambi please, please. Bannange ndi mulamu, ndi bulungi, ndi mulungi, yenza ayogera, yabadde n'obuzibu, naye kati right now, I'm okay, I'm good, I'm fine. Bambi mulekerawo baswiti, mbeegayiridde, mbeegayiridde bambi, bambi mbasaba busabi. Neshira njagala okutwala omukisa guno okwebaza mwenna mwenna bambi be kibadde kikwatako, neeyanziza nnyo obuyambi bwammwe, neeyanziza nnyo okunnyamba bambi baswiti. Mwenna abali mu obiyumba bambi temuggwamu maanyi. Bwe muba mwalabye ekizibu kyashuula temuggwamu maanyi baswiti. Temuggwamu maanyi mugambe nti nange kirabika kigenda kuntuukako nno. Tubeere abagumu, tubeere abakyala abakozi, twajja kkola. Batutta tetuyina musango. Naye twajja kkola. Tubeere abakyala abagumu. Nze bannange ndi mugumu. Ngenda kkola. Ngenda kumalako contract. Ngenda kimalako. Ate nga nina okudde ewaka nsanga abantu bange. Mukama ali waggulu eyo. Yamanyi olunaku lwe yatutegekera. Buli omu Katonda yamanyi olunaku lwe lw'anaava mu bulamu bw'ensi. Bannange tuli balamu, abambika nti nafudde, bambi temumbika, ndi mulamu baswiti, mbaagala nnyo mwenna. Munansonyiwa, simenye omu kuba buli wenatandika okumenya omu kw'omu bamikwano. Bambi balu, abalungi, ndi mulamu, bambi mbeegayiridde, amasimu ganzita. Oh my God. Neyanzisa baswiti.